Olunaku lw'eggulo olukiiko lw'Obwakabaka bwa Buganda bwayisizza embalirira y'omwaka gw'ebyensimbi 2022 2023 eyabadde ebalirirwamu obuwumbi bw'ensimbi 157. Kuwanirirwa obusuulu, ekkanzu n'envujjo. Yadde nga wabaddewo okulinnyamuko okuva ku y'omwaka ogwaggwa eyali ey'obuwumbi 124, Eky'enjawulo kiri nti embalirira zonna ezizze ziyisibwa olukiiko lw'Obwakabaka bwa Buganda wabadde nga teweetaagisibwawo nsimbi za nnyongereza kutambuza mirimu gya Bwakabaka okutuuka omwaka gw'ebyensimbi we guggweerako ddala. Ng'ayogera ku mbalirira eno olwaleero, Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga ategeeza nti tekyetaagisa mbalirira nnene oba nsimbi nnyingi okusobola okukulaakulanya n'okulabirira abantu wabula enkozesa yaazo ennungamu. Buganda okukula kijja kuva ku ngeri gye tukwatamu akatono ke tulina. Okwezimba n'okukulaakulana tebijja lwakuba omuntu afunye ebinene. N'ensi tezikula lwakuba zirimu eby'obugagga ebiyitiridde. Congo wano Zaire. Ono era ategeezezza nti Uganda n'amawanga agasinga aga Afrika gasaanidde okuyigirako era ne gatandika okukola embalirira ey'ekikula nga kino n'enkwasaganya y'emirimu so si kuluvuubanira bya bugagga ekigalemesezza mu bwavu. Oli ayinza okukugamba nti, Hey, mwe mulina ebibira, mulina zaabu, mulina biki, naye ezo ensi ze nkoonyeeko zifumbekeddemu eby'obugagga ebitalina alina. Katikkiro agamba nti kino bwe kirina n'okuba ku bantu ba bulijjo mu nzirukanya yaabwe ey'emirimu bwe baba nga baakusenvula mu bwangu mu lugendo lwabwe olw'enkulaakulana. Omuntu anaagaggawala mu Buganda y'oyo anaakozesa yiika ze ebbiri n'alimako emmwanyi n'ebitooke, n'alimako amatooke, n'alimako emmwanyi, n'asiba n'ente ye emu omugwa. Omuntu oyo w'anaava n'agenda ng'agaziwa, ng'agenda agulayo akataka katonotono. Wabula ono akuutidde abantu ba Buganda ku nkuza n'eŋŋunjula y'abaana awamu n'obutabatuntuza kuba kirabise nga kye kizaala abantu abateeka eggwanga ku bunkenke. Oluusi bano abatukaabya agajjulujulu tebaafuna ku ssanyu nga bato. Anti otafunye ssanyu tafuna kwagala. Atafunye ssanyu tafuna kwagala, alowooza buli amwetolodde ye yamulabya ennaku. Bwe baba. Disani Kyeswa, Dream TV Amakungunte.